YouTube channel je tuliko nze zambad classroom kasa kola nyo kwa karabara bako mikoro bara getting friends betero kola nabo so that we can tube ku bitutereza mu mikoro gine ngere je gikorebwa ngo je ko nzo kuhera hi musire ndi nabe bijongo ni naba timbi ni naba kola iki cyo kibande sasa wano tutereze imbaga ngere je zikorebwa mu wane Uganda now let's use the experience that we have tutereze yebi nawo kongera kutereza rero ndi ne selector pioneer nzeri yari nyari manyamanya watu Amanya nze Serubinga Mayanja Shafik. Serubinga Mayanja Shafik. Lwaki weyita pioneer? Erinya pioneer pamu jeriva. Weyotandika dyogerako naye nga pioneer. Tukitwale nti nga bw'okiwulira nti pioneer ye muntu oyo abasoose mu kintu ekyo. Kati nange ewaffe nze nasooka. Okubeera DJ. Kanoga nze payoniya mu kika kyaffe. Mu kika kyaffe. Nange nze nasooka somo mawulire lwaki teyita. Payoniya. Era kwandi ate ne waka walingawo wa mzeyi wange walingawo obuzindaalo. Nga bukuba nnyo. Naye nga kuliko erinnya payoniya ke nasooka. N'omukopa. N'omukopa n'amplifier yaliwo yabeerangako payoniya. Ebyokusoma sijja kubyogera tulogala bigendako. Kiki ekikwagazisa okubeera wa DJ ku mikolo? Kyo kiri kindi musaayi kwagala okubeera selector oba okuzannya music ku mikolo gy'abantu. Kuba kye kintu kye nkola. N'obwagazi n'omutima. Kitange ate yali engineer, electrical engineer, let alone n'agenda mu basurveyor. Nafuna musente. Niye kakati gwe obwagazi obwo. Ani akuinspiringa n'ogaba no role model wange ngene nkuba ebyuma oba tewali gwe kagwe werowooza. Mu kusooka emyaka giri emikadde nasooka kulaba nga DJ Shiru. Kati nga nyumira nnyo ne turntable ze ndaba ku Late Show ku WBS okwo. Kati let alone bwe najja mu kintu kino ekya music emikolo gino ne gintwala nnyo. Echa mabala club zetu na nchita mikolo jino na jintu ala nyo. Anya kuteka mikolo kuja mabala? Oro, inze, ebanga li nakola anga. Obaji nazanyanga music. Tituwaza nyanga, tituwari inga onti oba ndi permanent mchintu chino vachiri. Wabula bwe nabeera nnyo nalaba nga nnyo music wa inga yagalwa nnyo abantu bano mu mikolo. Weerandiza? Ne randiza bwintu. Let alone bwe najja kwe kusinkana omwayo mita selector Devi bwanikawa fubutuka butambala fubutuka butambala butambala tepa mucho tusanga selector Devi nsanga selector Devi era mwogera ko bidundi era yaizo paye payoni wa bomo ina mwa ja kumuno nyale nakuze NUP mtu ten nyo nyo selector Devi yewe musanga yenyanguira atenze kinali sesubira mwati na akindabamu era kugamba nalinga tugaminga bono gati omuntu alika akafufu nankuba akafufu nagayo tobadde bubi ne kano na kandi na kale ye musajja gwe nalandirako akanyali bulungi ebiseera ebyo mbi obadde nyumi kulongo kubendo ngo tugende ku nsonga kwanga ekindeeta ku YouTube eno kuyamba ko batutereze mbaga soko nyinyiro kusomoza bakinga mu badije ku busanga akusomoza bwo kusokira ddala okukokese kwinyalo tandikirako cyane de kintu cya sente cyaba sasura na dala balance choko byo mukolo gunyumye ikintu kubafe bintu olaba omukolo guno cha time nti ojja noza nyano tekawe byuma nokolo omukolo bwe guggwa biba biwedde kati abantu abamu sigale nti bonna naye abantu abamu aba abatupangisa bwe kimala okugwa batakyalaba mugasuko Era bila nti abantu basisinkana ensozi ze zitasinkana. Tabanga bono gamba nti oba wa bifaananyi nti awo yajasigaza waakawe. Nefe wano biba bikoze eki? Biwedde. So nga muntu awandikwa bw'abajja ajja bulungi ne sweet talks ne mutandika bulungi nnyo nti wategedde payoniya omukolo gwange biki biki. N'omugamba kale tukole. Ne mukkiriziganya na gamba nnyi 50% 50% njukuwa nkulabye kuki kale ete tugenda bala nyo sente tutegede ku kusomoza okusoka ekyo kubiri kyo labye okusomoza okwo kubiri yandi badde communication tufuna obuzibu buli bwe buti simanye oba abantu abasinga banonya ba chairman be mikolo ne banonya abantu nga bo simanye nakumanya gaye mukuru wechika kwegamba ekisoka enjogera Chairman we mikolo sigaye onne abamu enjogera. Chairman we mikolo ndoza mwende kumuulira. Fukira munne ekizibu. So wano muntu andikwa tabayo. Omugoli yajja bibye
nakunyonyola bibye katebe bule na aha kadino kwate byomugoro byakuwadde byakuwadde otuka kumugoro chairman olusi nebe bule na kungoezi satu chairman nakubira natandiko kukubira batugambo otukadde oyina ebyuma ebirungi nenga birujuna mwaima no munyonyola bulungi mutuka ebyuma mu kwa kristo tuteka kesa wazono otuka ade mtu ukakuluna kule nyini nyini oba tugambe enke omukolo gwankira katuluna kuungaluno okiro sawa nga munana gwa kiruna kubira masimu tetuna kulaba oliwa muri bantu eh bakuba masimu ani ne atemba aba mu mwobuli chimba chimba natani kwa oliwa wote ukasawa meka we babu nate temusobola business kugamba bachiamani bya mikolo nenga gwa abantu bwa yogera nabo chintu chilala omukolo yakuwa chilala ne yakuwa chilala ekyo kusatu kigende eri bagole ntotuka mukolo gw'omugole naddala ku kintu ky'ennyimba ngola jana gama nyimba ini this is my list nze njagala akayimba kano nakano nakano tokuba oluyimba luno tokuba bino oba okitegeera n'otuuka mukolo yagambye tozanya akayimba kano kati folo kuba nti ozanya you rhyme with the audience with the audience otunuli the audience because oyagala omugole anyumirwe nakana yenyumirwe yaduka nagamba ah totuzanya ebya misa ebigwa tetwagala nyimba za dini tetwagala nyimba zigenda ku mukolo kiwedde otuse mukolo olusi kabona yakatuka abashika yakatuka bamwanjudde babitibwa byerere ebali nnyo mu dini nobango nobuzibwe buto ero boli anga kutumiza omuntu benna muganye byatandise nabanga yitadde yeke nyine ku pressure songa gweno yagalozimbe ekintu age kubeba film ene ba film ye film star agenda okujjo okufuluma okujjeno jetu nga buli kimu kinyuma ngira kiri kuchi ochate katika abantu bo obateka aha abachale lita nayingira akubye zedde nabi muganye tudinazi muganye okay omugolo gero kuyingira bero kuyingira ngone wanyiza zedda fatu kubira kunyimba eziliko atefe boza nyolimba toruddamu kwa ntwa amazoduri yes. Yayagala nyimba ziko rudem kati natamanya nti bwana atule nche okutunulira video yagina tuka agami ne mtufu tiche yali kuchi lwali rumuro kaloka kwa music munji kota kwa binna ndo bulin aha ze mpuliza kati netusanga obuzibu bwe buto obuzibu obulala bwe tusanga mikolo bwandi badenti bannaffe tukola nabo mikolo tule mokwatagana geze olusi ngo omwogeze MC ne DJ MC ne DJ bulomwa sika kulaga nti wakabi bulomwa sika kulaga nti wakabi kati ato olusi tutuse kati mu mbeera nga osanga omwogezi nga yakutte byonna ya maninjizi omukolo gonna ye yafunya waddiko ye yafunya webifaananyi yafunya wa keki yafunya wa music wera bamwita kabaka oyi bena yabimala nage onnage obo ekiraba kati netusanga obuzimu nti olusi bainzo okubanga tugambe category ya music baji mujeko ayo baji mujeko nomuganti twafuna webyuma wafe nabalemezamu babaguze ekyabwe ne bakola kino bakigana kati mtu uko kujja mukolo emusaga lokulaga kati nani badde omuntu omungi mwaleta DJ kuba teri kiruma kuba olo time wetu ka amazima omugola afuluma oba bali kuwoko we bajja nga mazima nawe dalola bantu yayi punji kutenjirina nenyima za nyinga nyawo zenjagala wonoye nange ndagenje mutufu omuntu yapa de milioni ze wanonzi malayo kati obo kitegera najja kusazamu DJ nakuita ku muzinda asazizamu vibe jatagenda kuddamu ati ye kusikula obo kitegera lo ajisaze kati ya mazo kujisala bwato ino kudamu ero okutoba nayo okuddamu ikola ki ojisitula kanola bango obuzuno ona obuli awo communication na abantu baffe na dala abo kuba bine bintu binyuma nnyo nga tuli teamwork kale teamwork kikulu nnyo nga otogenda mikolo wachara okusomozibwa okulala okuweza tu wakola bye okusomozibwa kwinanja bye wo okulala kulera abagole te communicating botufu mugola jana gambo manyi tugenda Masaka na yoku ve Masaka oyingira ko kilomita 5 ozo kazuka kolo guli kukubawo kukubo ezo kwa kubo liyewa bode twalira nusu lukumi okutuke waffe agamba yeye amazima notuke Masaka kilomita ezibadde 5 bali nakaziba ogamani no kirira obo kiraba
So nga atebo oyogira. Amazima gakufulo wedde. Gakufulo wedde. Nze bemba akukiriza nti nja kukolera. Kusini naje twatukanyiza. Mba nja kukola. Nina otuka mu mbera bwe tuntandiko gama. Tiyangamba kino. Lwacha ziza mu kino. Tiyangamba kiri. Obo kitegeera. Kati ne kizibu ekirala. Abagole oba abantu abatuwe emikolo. Mujja ne mukanya naye. Namugamba nkubuulira laba. Omukolo nga guno. Wakati fando amuba aba music aba singer tukwesa generators okwe wala errors mikolo jabantu sanyereza kagenza naye mutuka ngole nga mukanya nagama echa msinyaze tuchira likirofe tegakolaje bapete gavako kale bwechina bachigize eza mafuto jazzi sanga nawe no linda mafuta gavako no kana mukanya noga akale nje kuzisanga no tuka kuluna kule nyine nyine Evi kondo vigwa guloli mu. Evi tu wala mzenjele zewa. Ewe chiaba. Mwaka nyanda se. Hey. Chacha yoko kati, mzenjele. Aha. Katu otuka. Yeke nyini nyini omusangu lusari mzenge che. Mamukola kwa make up. Chacha sura kumitayo. Hey. Ogeno kukuna umunonye. Kugama nawe nofuka. Ngana chizibu jari. Hey. Katu kugama. Ngula babi nevi. So. Muba dene time. Yeliye mabega. Yaliye malawobi no. Yuno no kubitereza. Kugama nime kubanga talimo stress. Mwe mkolo kunyuma nye zambali. Ngatubo na abona. Mkolo ya ja. Nga situka usitika. Pulichimu chimanyi. Nga pulichimu. Utambula utambula. Nenga atepu babu ntu utono. Noza kubi nyinyo diwe taga ono za nuko gerezi ganya. Between service providers. Chitukulu. Abakoli mtu ya menga. Nyo mfunenga yoru. Nako you call all the service providers. Bokeremu. Chikulu nyo. Nidia manye who is the MC. MC manye. Who's the DJ. Who's the DJ. Chituwa okuwa tagana okuwa wama. Okuwa wama. Tuko mao mchitundu cha fechoku. Chine chisoyo saba daku bulido kusomo. Zima vidi yeno njikole na mwabate kate. Kukule mbaga na mwabate kate na mwabate kujabisa. Uwe kili nja uli mwila. Mchitundu cha fechoku. Agena kutungu ila uwe nja ula mfunata. Kile nji nji mwa ula kubalada. Nabichi yungta ina kutamu kula mbaga. Kwa